Ampuliriza ali ku Metro Famma, mwebale okunjagala ate era mwebale okutwagala, naye mbakubiriza mwongere okukwata ebintu bino okubikunsula mu mitwe, kubanga abamanyi ekiseera kijja kutuuka nga temukyatulaba nga ku mpewo nvuddeko oba nga ni bulamu bw'ensi eno twagenda, kuba ffenna tuli bagenyi. Ono yali Muteesaasira ow'Ekyengera. We nakoma naye yaŋŋamba Mulongo Kizza y'ani? Waliwo mbu abamusiba nti mulongo wa Kabaka Bulamu. Lwaki omusambwa gusuubiza ne bitatuukirira kikulu kye byogera? Bw'atyo Muteesaasira ow'Engo bwe yambuuza ekibuuzo ekyo. Nabagamba era nakiwandiika mu katabo Ensiba y'Abalongo. Mwe muli amannya abalongo abo bwe bazaalibwa. Kizza Kigongo Bbaale ekiweeka abalongo ye mwana addibwako abalongo. Era nabagamba nti mu buwangwa bwaffe bw'ozaala abalongo amannya agasigadde gonna gatambula mu kika okutuukira ddala ku Nansukusa oba gwe muyita Kitooke asembayo. Bw'oba ozadde abalongo muganda wo ng'alina omwana eyasooka abalongo y'ayitibwa Kigongo Bbaale. Kati mukazi wo n'azaala abalongo, kati ate muganda wo omulala naye n'azaala omulongo. Ŋŋamba mu balenzi omwana oyo addize ku balongo y'ayitibwa Kizze ku balongo. Amannya gonna gatambula. Kati waliwo empya ezirina obuwangwa era nakibagamba nga ne Kigongo Bbaale bamusiba. Waliwo empya mu bika ebimu ne bagamba nti aa ffe omwana abalongo kwe badda asibibwa. Gyebiri era bwe kiri ne ku Kizza, ebika ebimu ebisiba Kizza. Ekyo kisinziira ennono y'oluggya lwammwe. Naye ate n'ebeerayo ekitambo. Ekitambo bajjajja baakiyitanga Kizza. Kizzeewo. Ekyange kizzeewo nga tewukibbibwa, tewammwe tewabbibwa. Ky'ogenda waani waali kizzeewo, mulina ekitambo kyammwe bakiyita kizzeewo. Abamu nga bakiyita kikizza. Era nga kiringa bw'olaba kinene nnyumba. Kinene kyammwe kya mu nnyumba oba kinene kya lwazi. Ekyo kyo kisalirwa, kisalirwa nga bwe wambuuza mbu kisalirwa busalirwa ente sseddume w'ente oba sseddume w'embuzi ebiddugavu ne sseggwanga enzirugavu. Era ne mu nnyumba nge bw'era bw'ebeera bwe nzize mbalaga nti ebitambo bino biwangirwa mu bintu eby'enjawulo okusinziira jjajjaawo. Jjajja owange ayinza okuba nga ekyaffe kikizza kyasibi kyawangibwanga mu lumuli olukalira. Omulala jjajjaawe n'awangibwa mu kitaffeeri. Omulala n'agamba mu muwafu. Mu miti egy'enjawulo. Nabbanda, mayembe ga nsolo ag'enjawulo. Mu binu, ndeku, mu biwanga eby'ensolo ez'enjawulo. Nti nkima, zzike, kkapa, bw'atyo. Jjajjaawo kiki alwasibwa mu lubugo kisinziira jjajja ekyo tukibuuza jjajja y'atulung'amya. Naye okumugamba nti bamusiba ng'omulongo wa Bulamu ekyo tebakulimba. Teri asiba balongo ba Bulamu nti kizza. Era nzize nkibagamba emmandwa teriiyo mmandwa eteeyogerera. Emmandwa emala gibabuuza jjajja walina bakasowole bo? Bakasowole ye bayita be muyita mu abalongo ba Kabaka. Buli n'ebitambo birina ne Mukasa alina n'ejjembe lirina abalongo baalyo. Kiva mu nnono. Mubuuza muzimu n'emmandwa eyo. Naye nze kyemmanyi era nzize nkibagamba nti abalongo ba Kabaka Bulamu nze bemmanyiiko, jjajja yennyini yeeyogerera n'agamba nti musibe nawolovu wange oba musiba akabujjajja n'akekika n'akokika n'akobujjajja musibe n'envunyu abo nga be bakasowole be. Omulala n'agamba nti musibe namunyeenye ow'ekika ow'obujjajja ne musiba namugoye. Omulala n'agamba nti aa nti musibe ekkonko ekkovu, omulala musibe eggongolo. Omulala n'akugamba nti musibe envunyu eh, n'ensolosozi. Bwe bityo jjajja yabyeyogerera naye sikugenda ku lusozi nti oggyeyo amalooyo amalongo simanyi mugenda kubigira jjajja emmandwa yeeyogerera nga bwe neeyogerera era ekyo mukibuuza omuzimu jjajja ayinza okugamba nti owange yali vuuvuumira Ewange yalinga vuuvuumira n'ekisokomi byemusiba akalala ne kabeera ak'ekika akalala k'obujiji n'emiddo egya muwalumbe n'egy'abalongo n'egy'ebitambo gye gigattibwako okusiba aba tebasalirwa nkoko nti bateekako ennimi oba nti basalirwa embuzi nedda. Omukyala omukulu n'abusiba bulungi nnyo n'abuteekamu obwambalizo ne mubwambala. Abalina obusobozi ne mubuwunda n'obukwanzi oba ensimbi ne muteeka mu mugugu. Nze kye mmanyi bw'aba wa bitambo ayinza okugamba nti owange kinyira, timusibe kinyira nina wandagala. Omwana n'agamba jenje munsonyiweko jenje. Omulala n'akugamba nti owange nti munnange nti basibanga ejjanzi waliwo na luno oluwuka ndwerabidde olw'olutwe oluwanvu eh? oba namu nankongola mabeere buli mandwa nga bwolaba lubowa airiasibwa nagamba nti anze ah, bansibiranko akasota akaddugavu ekasobole wange mukasa navuga nti aa ah, nze basibanga njuki nenamunkanga bwaba bwaba ekyo nkyenfasayizinga bwaba nga yalina ate eriyo atalina nga basikasobolebe nga yalina mayembe ejjembe lye era alyeyogerera n'olusozi gye lulina okuva n'omiti gye lulina okugendamu n'ensolo erina okuwuutibwa kyajja nga yeeyogeredde naye si kumulowooleza kubikwata bukusu nga bwe muyimba oluyimba lw'ensi Uganda aa ti ne mulukwatamu obukusu nedda bannange lubaale obuwangwa bwawukana bwawukana nga bwe twawukana mu bantu nze ojja kunsanga abantu balamu ndi musajja muwanvu ate osange munnange ng'ate ye munene ate osanga omulala nga ye ate mumpi osanga omweru ate osange namagoye n'ebintu bino nabyo bwe biri tebifaanagana kyova olaba nga ne jjajja ne bwe tuba tuwanga jjembe era jjajja tumugamba ejjembe lyo lyeryani amannya gafaanagana naye ate enkola eyawukana ti olusozi olwagendanga mu jjembe jjajja lwavaawa ku lusozi gundi era omusambwa gw'ejjembe ogwo gwegwani era nagwo n'akubuulira n'omukolo gwe mugenda okukola omusambwa ogwo gukkirize amayembe okukola si kugamba nti wagenda wa diriisa olw'okuba alina amayembe e Kajanya tojja kugenda wa muzibe e Kireka olw'okuba alina amayembe oba tojja kugenda wa Matovu olw'okuba alina amayembe tojja kugenda wa gundi wa Mugwanya ebbiina alina amayembe nti olowooze nti amayembe ge gamu nedda gaawukana ennyumba zaawukana n'ensolo era nga bwe nze mbagamba eriyo agatasalirwa nga go tegasalirwa mbuzi tegasalirwa nte tegasalirwa nkoko nga gasalirwa ga muzigo oba ntengotengo oba mpumunfu oba mazzi. Kisinziira jjajjaawo senga erirye jjajja ejjembe lya jjajja lisaliri teryasalirwanga musaayi n'oliyiwako omusaayi kifaalu ng'ayingidde mu kika era kyova olaba nga era amayembe gawangibwa muntu nga wa muwanga ng'essabo lya muwanga ng'ekebera n'omweso kawumpuli n'omuzimu be bawanga amayembe jjajja n'akuwangira ejjembe ejjembe ndiwa ekitiibwa ejjembe busirikale jjembe lijjanjaba naye ejjembe muwanga yalitereeza oba kawumpuli oba omuzimu ne mugenda ku ttale ne mutema emiti ne munoga emiddo ne muleeta ensozi ne muliwa ne baliyimbiramu ne zivuga nze kyemmanyi oba liwangibwa ku ttale ne mugenda ku ttale oba ku nnyanja oba ku kiswa na bino bwe biri mukwano gwange era kyova oŋŋambye lwaki omusambwa gukusuubiza ne gutatuuka nebiguyagera era ddayo emabega muteesaasira tunoonya lubaale naye kitubonyabonya kiki ekigaana lubaale okuterera ebintu ebyo nabiwandiika mu katabo ssemateeka w'abasamize era nzize mbasomesa ne mu katabo kange ensalya n'enyingiza ya lubaale ebizibu ebibeera mu lubaale bye bigaana ebiremesa lubaale okwogera ekintu ne kitatuukirira singa muteesaasira wazaalibwa oli mulongo oli wakagere kampi tebaakusiba wazaalibwa n'enkala tewasibibwa okiraba wazaalibwa n'amannyo ne batakusiba ng'omulongo wa muwanga wazaalibwa n'ebirira nga bikwezingiridde ne batakusiba wazaalibwa n'ettimba newazaalibwa n'engo ne batakusiba bw'oba muwala newozaalibwa n'eza ssenga n'otasibibwa wasoosa lukokola oli mulongo tebaakusiba wasoosa kabina oli mulongo tebaakusiba okalaba wazaalibwa akagere keewese katunudde waggulu ekigere ng'oli mulema oba olina okugulu kumu oba olina omukono gumu omulala gweweta wazaalibwa oli mulongo tebaakusiba olaba awantu awo munnange wajja n'ensawo yo ng'ogikutte mu ngalo baakugogombola bugogombozi mu nsugundi maama mu kuzaala yabundula omusaayi oli mulongo tebaakusiba maama yakuzaalira mu kire kya nkuba tebaakusiba ebintu obulongo obwo bulemesa ne bw'osamira lubaale ne bw'aba ayogera by'ayogera bifuffululu bwe ffu tebituukirira kubanga wazaalibwa oli mulongo oba omusambwa nga wazaalibwa mu busambwa nga oli kabona maama yakuzaala oli kabona wazaalibwa oli mukasa n'envi ebbala eryeru bbala liddugavu ne batakutuuma linnya lya mulisukasa oba wazaalibwa musisi eyayita ng'okyali munda ne batakutuuma namusisi oba musisi wazaalibwa n'amabala amadduga oba wawanuka buwanusi ne batakutuuma kiwanuka oba naabawanuka wazaalibwa n'omutwe tekuli nvi tekuli nviiri Ondi munange wazalibwa oli ddungu oba baakulongosa mbulongoosa ne batakutuuma linnya lya mu ddungu nakkuwa bintu bya ddungu lubaale bwe ne bw'anaayogera ku mutwe kuba guli omusambwa gwe mukulu tolina bintu byagwo n'erinnya tolirina maama yakuze wakulira mu lubuto nga lujjudde amazzi ne batakutuuma linnya ly'amazzi oba ssemazzi oba lwanga ekyo nayo kiremesa lubaale ebintu ebyo nabiwandiika bannange mu kitabo abalongo b'emisambwa abazaale ebyo biremesa muteesaasira lubaale luto eddogo oyinza okuba gwe ng'oli mulogo muloge nga baakuloga. Ekiremesa lubaalewo oyinza okubeera nga lubaalewo ye muloge, baamusiba, baamusumulula, baasiba obukalu, bwewali ogenda okusamira baabusamulula, lubaale baamuziika, baamuziikulula, baamusuula mu kifo ekifulufu, baamuggyayo, mwayokya ebitambo, mwamala obinyiigulula, essabo mwalyokya, mwaggyamu ejjiira, essabo mwalimenya ne mutundawo, emwamala okuggyawo emikkebyokkebi egyo mwagiggyawo ng'ogenda okusabira emigugu gya lubaale wagireka ewa ssenkulu n'afa era wamala okukolebwako emikolo nga tonagyayo lubaale oyo. Hey, bangi nnyo nkibagambye baleka lubaale waba ssenkulu mbu nterekera ekyo kivve ebintu ebyo anaddayo okukwata bulubaale agenda kubonaabona. Mulimu kika abeeganza ne baleeta ekizina bbo mwamala obijjamu mu kika mulimu eyakwata embuzi eyakwata enkoko mwabijjamu ng'ogenda okusamira gwaliko empewo mwatta omusezi mwatta omubbi ekyo nakyo kivve mwalyazaamanya ekibanja ky'omuzimu oba kya munywanyi w'omukago ye lubaale w'omukago emikago omaze ogisazaamu ng'ogenda okusamira ensonga nyingi eziremesa lubaale mwe mulowooza okwogera lubaale ku mutwe kyekikulu nedda. Lubaale bw'aba alimu obweyama omweyama ku mandwa ki mwasasula era kyekibafusa ku buliri ng'omanya lubaale alimu okwefukira olimu obweyama lubaale alimu ebbanja ebbanja eri ku mandwa ki mwalisasula. Ensonga nyingi ez'emiza lubaale n'agaana okwogera. Emiti gya lubaale mwagisala ne mugitunda kozi olwo lubaale ayinza okutuukirira abajjwa ne beefuula nti bebasamidde lubaale wammwe najja ennaku zino ndabayo omujjwa neyefuula nti ow'ekika najja asamirira mu ssabo lyammwe gwe muwa obuyinza mbu yabasamirira ekyo tekiribaawo omujjwa kati nze nze wa mujjajjange Musolini e Namugongo nga nva wano nga bazimba essabo nga mbeera ewa jjajjange Musolini nga ntandika okutegeerera bakojja abange tekisoboka ebyo bya kifere era bwe mba nkutte ndizimba waffe kiba kyama kyange na jjajja wange abalala beefuula abakyala abazze mu kika ne beefuula nti bazze okusamira lubaale nze jja kati mukyala wange omumbejja omulungi nga alinye ng'agamba nti alinyibwako jjajjange Charles Lutaaya bantu balamu nga mukyala wange atandika ng'asamira lubaale w'ab'eŋŋonge ajja yajja okufumbirwa ekitasoboka babiba balimba ne babikola abantu abamu okwefuula nti bebasamirira ekika ekitali kituufu ebyo bigana lubaale okwogera kutya ebintu ebiriyo nze nze nkibagamba bataata balituuka okubeera ne basenga abasamidde nga balina amasabo gaabwe nammwe abaana abatono ennyo mutera okubeera mukaaga abasamidde emizimu egy'enjawulo ne lubaale waagyo n'abaana be muzadde bwe mutyo buli omu ng'aliwe temubeera mu ssabo limu kulwanira omwo ebyo biremesa lubaale entalo ezo ezibeera mu lubaale ebijja mwabijjako eddagala toyinza kusamya lubaale nga temuggyeko ddagala ennyimbe mwazaabya abamu ennaku zino mulaga balage oluva emagombe nga mulaga abasika ekivve ezo ne banaabalaga nga temuzirabye lubaale taliyogera ayagala kugenda kwabya nyimbe ku lubuga abeerewo bafulumye olumbe olubuga agende akwate olulagala abike ku malaalo afumbire abazzukulu bamulekwa emmere ekyo muba temukikoze muba temwabiza nyimbe emizimu egyabo abaafiira ku ttale mwagijjayo abataliiko malaalo oli bw'aba yafiira mu kabenje omuzimu gwe mwagujjayo oba yagwa mu nnyanja ne muguzza bwe mubaamu eyeetuga omutugu mwagujjamu ebintu ebyo biremesa lubaale abantu abamu ne mwabya ennyimbe ne mussaako n'abeetuga. Ne mubaziika ne ku bijja ne mubakaabira. Ekyo kivve, lubaale talitereera. Eyeetuze tebamutete, oba yeesudde mu nnyanja tayabizibwa lumbe, taziikibwa kujja. Abamu kati mubikola. Mudidde abajjwa ne bafa ne mutandika n'okubaziika ku bijja byammwe. Ekyo kivve, lubaale talitereera. Ensonga nyingi eziremesa lubaale. Jjajjaawo agamba ki? Olina emizimu emeka? Buli muzimu waguzimbira akayumba kaagwo okwawula? Bwe giba nga gya myeso, emyeso mwagyawula? Nze kati jjajjange ow'eŋŋonge nsenga nsamira n'ow'abenkima, siyinza kubeera mu mweso gw'abeŋŋonge ate jjajjange ow'enkima n'ajja n'agukwatamu, tekisoboka. Lubaale gwe wasamira wamusamira ngeri ki? Wa ggwanga ki? Gwe oyinza okwefuula nti oli Muganda naye nga bajjajjammwe baali Barundi. Lubaale n'omukola ekirundi byalyoka tebite ayagala Murundi. Bw'aba Munarwanda, Munarwanda. Bw'aba Muzinja, Muzinja. Oba Muhaya, Muhaya. Tojja gamba nti olw'okuba obuulira bantu balamu bayogera Oluganda, asomesa byonna byonna bifaanagana. Nze ne bw'onojja ewa bantu balamu neewaako kyakulabirako ne nsamiza lubaale wo ng'oli Muhaya, talitereera. Eriyo lubaale agaana okusamizibwa abakazi. Lubaale we nga yasamizibwa abakazi agaana. Nga nva wama nva wano nga ngenda ewa maama Nassali e Masuuliita nga ntuula omukazi ng'asamiza lubaale wa jjajja wange, ekitasoboka. Oba ngende wa jjajja Bbeeka ng'asalira lubaale wange nga naye agenda mu nsonga, ekitasoboka. Eriyo lubaale agaana ebika, n'agaana ebika nti egukika gundi y'alina okunsalirira, ate ateekako okokolizo nga yasamira n'ebitambo, nga yasamira n'emmando ya Walumbe. Era singa omuzanya nga teyabisalira ebyo, oba omaze muyisiza bivvulu. Tasaliranga ku bitambo bye, tasaliranga mmando ya Kabaka Bulamu Walumbe oyo. Ne bw'anaabeera ne Muwanga n'asalira lubaalewo, talitereera, era ne by'anaayogera tebijja kubeerayo. Ebintu ebyo Muteesaasira obuuza ekibuuzo kitutte obudde, naye ebyo ebibuuzo bye njagala okusinga okunkyalenjingira mu bitabo byange ng'oli abeefuula nti bamanyi nnyo naye ate nga tebamanyi. Ekibuuzo ng'ekyo nkizzeemu ku lw'abalala abapya. Ebintu ekyo kizibu nga tosibye balongo babaanyizibwa lubaale tatereera, ebitambo nga tobisalidde. Ekyo kyo nkibagamba nti ebitambo n'abalongo ssenkulu omu abikola n'akola eby'abaana be bazzukulu be ne bakyala b'abaana be, kuba ebitambo tebizibza, kubanga n'omusezi musobola okusera ne mukaamwana wo ne mugenda ne muguluba. Era ne bwe tuba tusera, bwe tuba tusiba abalongo, tumala emikolo gyaffe egy'abalongo, taata sezaala ne mukaabaana beekubagana ebikuzzi. Ekyo tekirina, abalongo bo tebaziza. Bwe kulina okusumikira okuwongererako, nze bantu balamu nsobola okuwongerera omwami ne mukyala we newaako ekyokulabirako, nsobola n'okuwongera ekitaawo, naye ate bwe kutuuka okugenda okusamira okusalira lubaale atali bitambo, ebitambo nsobola okuba nkubisalira buli omu ng'alina ebitambo bye, tewali buzibu. Naye ŋŋamba Mukasa Kiwanuka Musoke, nkusindika ewa gundi nti genda osamire asalire afuke taata wo, genda ewa gundi, kubanga bwe mba nsalidde ebitambo bye mbeera musezi, ndi ssaabasezi, ssaabasezi, naawe gwe gunoobeera ssaabatambo. Ebitambo byange ne mba nabyo ne mbiteeya tebirina buzibu, nkusalirira mukazi wo ne nkola ebibyo eby'abaana bo, ebibyo tebirina buzibu. Ensonga nnyingi ezigaana lubaale munnange okwogera. Ate ayinza okubeeramu ng'alimu kiyiiyi nga baakuteekako kiyiiyi, ayinza okuba ng'alimu konkomaza nga baamukonkomaza. Gwe kennyini oyinza okuba baakuwunza n'emmandu. Ye omuntu eyasembayo okusamira lubaale yafa ki? Lumbe ekyolwamutta bw'aba yaliibwa nsolo, omukolo ogw'omuzimu ogwo gw'olina gwakolebwako nga bwe nagiwandiika mu katabo Omuganda taggwaayo. Yagwa mu ttooyi, eyo yakolebwa gwakolebwako omukolo gwa ttooyi. Baali baali beepimpina ekitanda ne kimenyeka, ogwo omukolo gwakolebwako gwakolebwa. Omuwa omugenzi yakutukira mu kifuba ky'omukazi oba eky'omusajja nga beegira. Egyo emikolo gyo nagiwandiika mu kitabo Omuganda taggwaayo. Omugenzi yali Ssaalongo, abalongo yabasiba? Bw'aba teyabasiba, oyo lubaale tajja kutereera, era ggwe oba olina okumala okubatereeza. Teyakola ku bive kwambala bakwagala balwadde, teyayagala bakika. Ebyo birina okusooka okutaganjulwa. Teyayagala bw'aba yali bw'aba yali Ssaalongo teyawasa ku mulongo, bw'aba yali mulongo teyawasa ku nnaalongo, teyawasa mulongo munne. Ebintu ebyo bilemesa lubaale. Pulizi ali ku Metro Pharmacy endakatonyeze munaana. Kibuuzo kitutta obudde bungi naye nga kirimu eggumba. Kazibwe e Busaabala. Kitange ndoota omusota. Eh, Busaabala ku stage. Ndoota omusota omuwanvu ennyo nga gusala. Guyinza okubeera nga musanvu ogwa buwooya ate guyinza okubeera nga ttimba, guyinza okubeera nga jjembe lyo, gufaana gutya? Naye bwe guba nga musota muwanvu nga guliko ebitoogo, ogwo musambwa gwa buwooya ogwawali ebbanda mu lubiri emanga, era gwe gusala ne mu nawano ebbanda ng'ogenda ekireka ogwo omugga kwolaba akasala awo kati awalema awalema abakozi b'enguudo okukola awo awo ogwo omugga we buwooya era gwe gujja bwe gujja gusalinkiriza mu buyumba awo ne gugwa ekinnawattaka nga ku Wembule ne gusala ne gugenda ebutabika ogwo omusambwa buwooya muzibu gulireko n'ebitoogo oyinza okulaba omusota e eh? munange kazibu simanyi busaabala ki nga busaala ekkubo ono buwooya ne gumbuuka ne mbuuza ow'emmotoka tugirinnye nga bwe ndaba omukazi asima ttooyi nti bagifunemu nnyo bagifunamu ssente ne mwegattako okugiyoolamu ettaka. Munnange omusajja walumba ettaano naye ayagala kusimibwa nnyangazi. Omusamire asalirwe ennyangazi azaagala kusima ttooyi ekwatagana ne ttooyi yonna aba Kabaka Bulamu. Naye ate omukazi kitegeeza nti omuzimu olina mukazi ng'asima ttooyi, omuzimu gw'olina gwa mukazi guliko emmandwa ya Walumbe guliko ejjembe lino ogw'omusambwa musota aguliko omusambwa gwa buwooya era ndoota nkutte akanyonyi akato kakabi kafaanana kanyonyi ki wangi kati oyinza okuba nga wazaalibwa nga tolaba ng'oli muyeye eriyo abaana abazaalibwa nga talina mmunye olumala omusiba n'alaba tutera okusiba akanyonyi akatannazibula oba obumese obutannazibulwa ne bakusiba kati wano bakulaga mulina oyinza okuba wazaalibwa ng'oli muyeye nga tolaba omusambwa gwalaba ogwo gwe gwagala osibe omulongo oyo ow'akanyonyi era gwe guziba amaaso nga ne muwanga era omusambwa ogwo gwalaba gwe gunannyini mazzi agameera agabeera mu kitooke mu kigogo ky'ekitooke ekyayi ne kizimba bwe guti ago amazzi ge tunaabako obutaziba maaso oba amaaso agajjako ekifu ago laba omusambwa gwalaba oba ntegerekese bulungi nja kubatabula era nja kubayigiriza okwo kwe kuyiga abantu bangi nnyo mumpunyi munfunyeemu Kababe abasawo, kababe abantu, ebintu ng'ebyo abamu baba tebabimanyi, naye ate kina kikuyamba. Oh, ndowooza nkunyonyodde bulungi. Ono yiga okufumba ekijjulo omala kufuna bubaka. Kisoboka okubeera okumala okubufuna oba jjajjaawo yakuwa nonaga nti bubbanga bwe riti mulina okufumbawo ekijjubo ky'emmandwa gundi. Jjajja oda omuzimu gwe gubalagira oba ssenkulu yakulagira okugabira bajjajjaabo. Jjajjaawo ssenkulu ayinza okugenda onoogenda ew'omusawo, n'ogenda ewa Ssaalongo Musisi Kawumpuli n'akebera eŋŋamba eNamasindi eri Kalege, n'akebera n'akugamba nti ee munnange ekikuluma fumbawo ekijjulo kya gundi, ekifumbo n'okijjulo. Ekyo kisoboka, naye tojja kugenda ngendize ngende ewa Bijja kiro taata wange ssenkulu aliwo kati agende omale okundagiraga ekibumbi nti genda ofumbire gundi. Nedda, omuzimu gwe gulina okubagamba bbanga bweyiti mufumbire bwe kiri. Omuzimu gulinga gwe bw'obeera omufumbo, timetable y'akaboozi mwe mumanyi bwe mugiddukanya, timetable y'akaboozi kammwe mwe mugyekolera. N'omuzimu bwe guli gwe gulina okubakolera pulogulaamu y'ebijjulo byammwe. Era lwaki ebimu tebibaamu munnyo? Yennono yaabyo. Ekyo sikirinako ansa, naye ansa gye mmanyi yennono yaabyo. Nze tojja kuŋŋamba nti nze lwaki Kivumbi neddira ŋŋonge. Si nze natandika ekika ky'eŋŋonge, era si nze natandika ekivuba ky'emmamba, naye ennono, buli kika kirina ennono yaakyo, ne bajjajja bwe batyo. Nze tojja kumbuuza nti lwaki oba osamira ebitambo toddayo kulya ggobe, tolya ntula na katunkumu. Tojja kimbuuza. Bajjajja bwe baakireka, gwe kirye okubwa emiggo gyo. Nti nsamidde amayembe sirya, tojja tolya mbizzi. Era asamira asamidde amayembe talunda mbizzi, era talya mbizzi. Tolya katunkuma, bw'obirya kufa emiggo gyo n'obwavu bwo. Ti osamidde empewo ez'ennyanja, tojja kulya mukene nankejje, kubanga zebyeddira buzirye gwe wakana okubwa emiggo gyo. Tojja kubeerako misambwa mikyala, naddala nabuzaana ddala ddala nga yakwambala, olyeyo amagi ge, olye amagi oba olye enkoko, ekinaddirira ojja kulaba miggo gyo. Waliwo ebintu bye tubuuza, tojja nga tebibeeramu munnyo. Nange simanyi, naawe twala obudde obuuze jjajjaawo. Naye nkugambye waliwo ebintu by'tojja kubuuza. Tojja kuŋŋamba lwaki Walumbe bamwambaza olugoye olubugo oluddugavu, tulunnyika mu ttosi ne luddugala. Lwaki lwaki ekitambo olubugo lwakyo lukomagibwa mu kirundu? Lwaki lwaki Njuba ne Ssemwezi embugo zaabwe zikomagibwa mu misambya? Tojja. Lwaki olusuku lwo Nakalanga lukomagibwa ku mutuba ogumeze ku muti omulala waggulu? Tojja kumbuuza, sikirina ansa. Nammwe mutwale obudde munoonyereze lwaki. Tegerekese bulungi mukwano gwa ti lwaki emindi ya Muwanga, Muwanga alina emindi 9 ate nga balala nga alina emindi emu emu. Tajja kukimbuuza, nange sirina ansa, nabisangawo. Era nze nsomesa ebyo ebyaliwo, sibigamba tibiveewo kuluŋŋamya nti ekiteeka omenya etteeka, kino tekikolebwa bwe kiti. Ti titeriiyo mukazi asamira ti bannaalongo nga tasika za ssenga, era lubaale akuluma n'abaana b'ozadde baboneebone, oba tozirina era ajja kukuluma. Tasika kimbeerera ki yennono nti omukazi aliko bannaali baliko nakadde Nakayima ne Nabuzaana tebasiba nviiri, basala nsale ne bazikola bulungi. Tojja kumbuuza lwaki nze sisiba nviiri, yennono nti banange omuntu aliko Muwanga Abasinga bwe bakutuka ekiwalata toba na nvi na nviiri, olina okusala ebirevu, olina okusala enjala, nga basisala mbaaki. Mukulu Yiga ow'engabi, tubuuze ebimu ebiyamba abalala. Era lwaki era ndoota nnyo akatogo kijjulo kya Nabuzaana ne Kaliisa ne Bamweyana. Ebyo mbibagambye, be bafumbirwa akatogo ekya Nabuzaana ne kaba akatogo nga kalimu ne katunkuma, ekya Kaliisa era nakyo kibeeramu katunkuma n'ebyenda n'ennyama. Bamweyana ennyama eyindi. Awo baba bakugamba ofumbe ekijjulo, naye simanyi ki oli wa ggwanga ki, kubanga ate bwe kibeera nga muli Balundi tekubulako katta na kalo, bwe muba Bannalwanda tekubulako katta, tekubulako kalo n'omuseetulo, museetulo gwammwe. Bwe muba Banyankole, nga mwali Banyankole, tekubulako obusero bw'omugusa. Bwe muba Bakiga, omulamba. Kati awo kisi ggwanga ki? Ekintu kino kyawukana. Oba ntegerekese bulungi, mutunuulire mwawukana ggwanga ki? Empewo ze zimu, naye enkola eyawukana, n'ebijjulo byawukana. Ffe wano mu Buganda abakazi tubaagala ffe abasajja, naye omukazi bw'atakufukaamirira kubuuza, ne bw'oba olina ky'omukoledde muva ku kaboozi, era afukamira okukwebaza ng'akabonero akalaga nti ye asiimye naawe olina ky'omukoledde. Ne bw'aba akuweereza kyakulya afukamira, era kye kitumalamu abasajja naga kazi tampa kitiibwa. Naye ate eriyo amawanga amalala agajagala obugejjalazi bwe gati nga yennono yaabwe. Kati bw'otunuulira Abayindi, ate Abayindi be basasula abasajja, Abayindi be bawasa. Buli ggwanga n'emikolo n'obuwangwa bwagyo. Era n'oŋŋamba Ssekannyo nnina agazibu nfaafa saagalibwa. Oyo lubaale era alina ebizibu. Ndi mwavu nnyo, baŋŋamba ebiseera ebimu byali baŋŋamba nti nazaalibwa mu biseera byali bya kyeya. Olwagwa ku nsi bw'atyo enkuba n'etonnya. Ye nayogeddeko omwana oyo enkuba n'etonnya. Oli mulongo weetaaga kusiba ate era olina okukolebwako omukolo. Olina anaakwambulula omuntu alina okufuna amazzi ssuulwe, funa ku mazzi ga ssuulwe ow'oku lutimpa, ofune ku mazzi g'akabbinkano agamera mu muti mulimu ekituli, onfunire ku mazzi g'ennyumba ey'essubi, onfunire ku mazzi g'omugga ogusala ekkubo, onfunire ku mazzi ag'oluzzi olw'ensulo, ofune ku mazzi ag'ennyanja, ofune ku mazzi ga mukoka, mukoka, onfunire ku mazzi g'amaanyi ga ggulu, olembeka amazzi, funa ebenseni n'ogituuza ku bbulooka, enkuba ng'etonnya, ago ge ŋŋamba ge tuyita amaanyi ga ggulu, g'olembesa obulembesi ne gakutonnya mu butonyi bwe gati. Amazzi ago bw'onoogafuna, onfunire ne ku mazzi ag'ekiwottonono ekigudde, agagudde mu mpumumpunga ne kyegalika ne mubeeramu amazzi. Waliwo akaddo ke bayita sseruggulamiryango, kamera nnyo ku biswa. Era kamera nnyo ne mu luggya, oluusi ne ku paasipalamu. Kakalubakaluba kalina ennyingoyingo, kajjako obusigo bwako nga bulinga ensigo y'omuceere. Kakalubakaluba. Abamu bakayita sseruggula miryango oba sseruggala miryango. Kakaluba kabeera nnyo mu luggya, kakaluba kati kakalubakaluba kalina obukoola bwa kiragala butanga ne mu paasipalamu, naye nga kaliko obuyingoyingo bwe buti, naye nga obwandibadde ensigo zaabwo ziringa ensigo y'omuceere. Enyengere ku ddagala eryo onnaabireko kijjajja, emikisa gyange gyonna nserugula miryango ginzigulire. Ekyokonza okunaabirako mu lusalosalo mukokano mwayitira, oluyinza okunaabirako ku kittavvu, ate ate amazzi amalala nago oganteeremu ku sukaali era onnaabireko, olulala oteekeremu ku munnyo era onnaabireko. Obagaye obwavu bunzita munsumulule. Amazzi ago nga menye si mangu gakufuna, naye ate mangu, tegeetaaga kugula. Ngambye agakabbinkano agamera mu muti, ne njogera agassuulwe, nyinza n'okumulembeka ku nnyumba yo. Ŋŋambye aga mukoka, ag'omugga ogusala ekkubo, ŋŋambye amazzi amaanyi ga ggulu g'olembeka agatali ku nnyumba, g'olembeka ku benseni. Ŋŋambye bw'oba ofunye ag'ennyanja, ag'oluzzi olw'ensulo, ne bw'ofuna akagga akatonotono, kyandibadde kirungi oyinza n'okunteekeramu. Saagala okayenge akayuuni ako bakayita kibukuta, kamera nnyo, kaba kamyukirivu. Abantu abamu tukasimba ng'ekimuli awaka. Akantu ako tuba tukasimba tukateekerako eggi ezize wansi, era abantu abakulu bakanaabirako amaaso, kakibukuta. Kati akayuuni ako, akayuuni ako okasuule mu mazzi, kasiiwa, toyenga ko, tokayenga, onaabire obwavu bukugendeko. Awo ebisigadde olijja ne twogera ng'abantu abakulu. Lubowa emaganjo, ndoota omusajja andaga andanjanira okumusonyiwa ng'akomereddwa emisumaali mu bigere ne mu bibatu. Kitegeeza nti lubaalewo baamukuba enninga, yeetaaga kusumulula. Baamukubamu enninga, oba oyinza okuba nga olina omuzimu nga nagwo baagukuba ennimba, oba abantu ababi, oba baamubba, baamukwatira mu bubbi, oba baamukwatira mu ki, bamukubamu emiso. Nzijukira emyaka giringa kati 10 emabega, nalaba omusajja ow'ettima bamutuuka ku ttivi ku lwa sayidi lwa wano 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 ku lw'Emityana. Omusajja yakwata mukazi we n'amukuba n'amugatta ebibatu n'amukubamu emisumaali n'ebigere. Mujjukira bulungi bannange, n'ateeka akabawo n'amukuba. Kati omukyala oyo era baamutwala oba emikono ogumu baaguggyako. Kati abantu ng'abo, kati ne jjajjaawo ayinza okubeera nga naye baamukuba enninga, oba lubaaleyo nga yalimu enninga ng'ayagala bamuggyemu. Nabukeera maama wange, ndi musiraamu. Ono Nabukeera si maama wange, ono waluga, ono muzzukulu wa Nsamba. Kali kutaana ne kakusuula mu benke mu beki mu bengabi. Ndi musiraamu naye ndoota omukyala asibye omukaaku gw'obutiiti ku nviiri. Ono nno si Nakayima ne Nabuzaana, baagala ogubawe era ogubawe bambaze n'akasaka nga bw'ampita nga bw'ampita ng'agoba n'ente. Oyo nagundi Nakayima, Nakayima, Nakayima ate ne Nabuzaana naye ensaka naye agikozesa. Ne Nabuzaana naye alina ente, ente nga bwe zingoba okuntomera n'embwa ne mbyekweka. Kati baagala embwa ya Nabuzaana oba ya Nakayima n'ente ya Nakayima, era bakwambaze omukaaku ogwo Nabukeera. Era ndi ndya n'otya ndya ennyama y'abantu. Ekitambo kyaffe kinene ezzimbo. Ayagala omuwe ebibye, bw'onoogaana ajja kufulumya otandike okulukusera. N'ey'embizzi kati ate eryo liba ddogo. Ey'embizzi nze nkibagamba liba ddogo, teri alya mbizzi, teri alunda mbizzi, teriyo musambwa gusalirwa mbizzi. Era bw'oliroota ng'omanya ddaga eddogo lya Kisiraamu, Abasiraamu baba balina ddirombera dduwa dduwa. Kati bwekiba nga kyekyo, mukwano gwange, wadde oli Musiraamu, ojja kunfunira ku byoya by'embizzi onyookezeeko awaka, sulamu ne ku ssere ne muwugula ku byoya by'embizzi, nyookako awaka olaamirize. Ah. Oba oyinza okugula ennyama y'embizzi yennyini ogisuula mu sigiri n'eryoka nga bw'ogoba ng'oyiwamu n'omunnyo, byonna biraamirizza, byonna bigende. Semmambo ah, ono ye Semmambo, tebaba bano bagundi banjovu. Semmambo ekakooge ndoota nnyo kibuyaga, gwe musambwa gwa kikunta, ate era kibuyaga atambuliramu nnyo ne Nakayaga, ah, mukakiwanuka, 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 mukakiwanuka ah, akawatawadde taliiwo agenze, kubanga tulina Kayaga ne Nakayaga. Kayaga ng'ayiye kasooli wange yenna nga bwe nkaaba buli lwe mmulima sifunamu. Samira omusambwa gwa kikunta n'ogwo ate oyinza okubeera nga mukwano gwange nga mu nnimiro baakusimbiramu eddagala ebbi ofiirwe olinkubira. Naye ffe mu buwangwa, kambabuulire, bw'Abaganda, tosimba ng'ogenda kusimba emmere esooka, ekinnya ekisooka ofuna akati k'akabaala n'enkejje ne ku vvu, ebintu ebyo n'osima ekinnya oba kati kya kasooli n'obiteekamu nti nsera omusezi yenna eyalisa emmere yange ogikonkomaza. Era bw'omala n'osimtekako egundi ekyo ettaka n'osimbawo emmere n'okujobako emmere ye eribala, era teri ajja kugira oli ne bw'alireeta eddogo n'aligira nti ng'enkejje olumbe olwalisa emmere yange lugende lutte enkejje muki mu nyanja. Era ndoota neeguza neegeza mu ssapatu eza bbulu, engatto z'amagatto, musambwa amagatto nagwo ogulina. Lubowa e Maganjo, naloota ndi ne baganda bange be Bukojja nga tusuze wabweru, ab'obuwala n'abalenzi baagala mugendeko e Bukojja mukoleyo okwo ku mukolo, mukume ku kyoto, fire camp, camp fire. Ekyo bakibalaga nti empewo z'e Bukojja zeesulise, zirina kye zibabanja. Nakiri e Kawempe, jjajja kisoboka okwogerera ku jjoba nga buli ky'ogera obiwulira? Kisoboka munnange, tayinza kukufuula nga mufu nga n'ebigenda mu maaso obiwulira. Bwe nfuuka Nnaalongo nga kitange Ssaalongo twawukana ne baze? Nedda nnyabo, ekyo tekyaa tekirina muzibu, aha, ekyo tekikweraliikiriza. Singa kitaawo Ssaalongo nga gwe toli mulongo, awo tewali buzibu, naye singa kyatawo Ssaalongo nga gwe oli mulongo, kikakata ku mulongo, awo mwawukana. Naye bw'obeera Nnaalongo, taata nga Ssaalongo, nga gwe toli mulongo, toli muserwaba, toli mulongo nti babiri enakato, ekyo tekikugaana kuba na balo. Ne bw'onoofumba solina ngu Ssaalongo takuzira, beera ne Ssaalongo n'obwa Nnaalongo erinnya balikuyita, okuggyako ng'oli mulongo. Tofumbirwa Ssaalongo kasita ozaala abalongo bala aba afuuse taata wo, awo muba mulina okwawukana. Ndoota nvuga akagaali mpeeseeko abawala, muzimu. Gwagala akagaali kwagwo. Abawala babiri tukkirira ku luzzi nga bwe ndaba enju enkadde ennyo awali omukookoowe omuwanvu awali ne kalo ne kiroole. Jjajjaawo waakubiri be bawala bano ababiri be wali oweese. Jjajja owookubiri, jjajja azaala kitaawo, katutwale ssenga wa kitaawo aba jjajja asooka, naye ate jjajja ssenga wa jjajja omusajja eba jjajja owookubiri, kati gwe muwala. Oba ntegerekese bulungi? Abawala bano babiri jjajja wala jjajja asooka azaala taata yasooka, olugwe oluddako ewookubiri, kati gwe muya gwe muzimu guno. Era nkibuze nkibagamba, gwe gujjira mu ekisi guba muzimu muganzi wo, gw'omanya nti muzimu mukazi oba musajja, jjajja aba waakubiri. Kati oyo ng'ayagala eggaali ye talina nsuwa ya lubaale ey'emitwe ebiri mw'oteeka amazzi. Era ensuwa eno yabeeranga mu ssabo ekkadde oliraba, era ng'awaka wano waalingawo omuti ogw'omukookoowe. Ogulaba omukookoowe omuwanvu nga waliwo ne kaloole. Kaloole kano nsumbi ya musoke nga nayo weeri. Naatera okumaliriza obudde buntwe, naye nsomesezza leero. Ate leero mbadde mukakkamu nnyo, sifunye nnyo antaataaganya. Mulindwa Godfrey, kino kyali kiwanvu nnyo. Ndoota nkutte omuggo ogwewesewese ogwa golodi mu bbanga. Omusambwa gwa Ssewaswa wagusamira gwe gulina omuggo ogwewesawesa. Ezo zize nkubasomesa ng'enkuba bw'etonnya oyo Ssewaswa n'amaanyi nga nina amaanyi ag'enjawulo ng'amasannyalaze ng'ag'amasannyalaze. Tosewaswa kazaala baana yeggulu kazaala balongo. Omusambwa gwa Ssewaswa gwagala oguwa ebyagwo. Ne ndaba obuwanga busatu nga waliwo ekintuga. Jjajjaawo alina ebitambo bye bisatu nabyo ayagala obisamire. Obuwanga bw'abantu busatu bye bitambo bya jjajja bisatu ebyobuwangwa byammwe. Si kuwanga mu kawanga kano, ebiwanga obuwangwa. Jjajja yali waakusatu, ebitambo bye bisatu ayagala obiwange nga waliwo ekintuga, era kitambo kye kituga. Ekitambo kye kituga, kye kinyigiza, kye kikwemazisa kudda ku ssomero kugumuka. Kiba kitambo kwepamira, kuzuuka kiro kulya, baana kumeketa mannyo, kuzaala byana bizoyi, ebyana ebyo bibiri difomudi ebyo ebibiwe ng'endusu biba bitambo. Kubanga ye Walumbe ye aloosa bafu binnya ttooyi, ate ye Walumbe kugwa bigwo, akuba bigwo ne musooke nga mugwa ensimbu ng'ensimbu. Naye bino ebikutuga mu buliri bikwebakako obikozesa kumeketa mannyo, buyinja kukuwa ku nnyumba, bwavu butawasa. Fe abasajja akantu ne kenkana ak'eppeeni ng'omanya kitambo, nga waliwo ekintuga mukyala n'antaasa. Muzimu mukazi tibanzitira bwerere. Muzimu mukazi gwagala oguwa ebyagwo bannange. Era mange bwampa era mange bwe mbeera mu buzibu aloota omukyala amusaba omwana we nga bwe bagenda okumutta. Timulina kasowola akaasibwa. Muzimu mukazi gwagala nagwo oguwa ebyagwo, osibe kasowole waagwo oba abalongo baagwo. Lwaki sikoma wano? Aida e Kawempe, ndoota ndi ku mukolo nga bwe ngabula nze ne nfikka. Bw'otalisamira lubaale buli kimu kyonna ojja kufikka. Oli mufirika, buli kimu ojja kufikka. Muzimu gwagala ogwambaze era ogwamba ogwe. Era olina okufuna omuntu omukyala aliko emmandwa ya Nabuzaana n'akwambuluza ku mmere efikkidde ku ssowaani. Mukama atakuumira mpeera abampeera omukisa. Tusinkane n'olundi ng'akkirizza. Bitagenze bulungi munsonyiwe, munsonyiwe bannange mbanyiiza, naye ate abanfunamu nammwe mba.